Mbarara wali amawulire agavaayo ate nga si malungi. Waliwo omusajja abadde atambulira mu mmotoka John namba UBD 251J ngeno ya gavumenti kwebadde mu namba ya bbulu ngeba ya kitongole kya gavumenti teba ya muntu buntu. Abadde avuga ng'ajja mu direction Kyagulanyi gy'ava naye ng'alina emmundu atadde olugalo ku trigger. Era wano abaana ba Nuupu ba People Power ab'eggye lya Kyagulanyi ba security n'aba kamera bamulabye mangu nnyo ne bamubuukira ne bagwa ku mmotoka ye ne bamugamba twagala okwade ku mmundu eyo vuga oyite wano ogende nga tukutadde mukono gana gumu ku mmundu. N'agezaako kwekazaakaza ne bamugamba tukugambye togeza n'okwata ku mmundu tambula ogende. Naye nga balumiriza nti ono abadde ayagala kuba Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ekyasi agweri yesansabage buli muntu atandika okubuza atani amukubye bamukubye poliisi emukubye amagye gamukubye naye nga amukubye abadde muleyolo yavuge emmotoka ye drone adde Kampala oba agende yonna gy'agenze nga mission ewedde. Ebintu bino si byangu. Abaana bamukubye ebifaananyi era ne babiteeka ku mutimbagano essaawa eno nga biri mu trendinga nga bagamba yuno abadde ayagala okutta Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine Mbarara yaweereddwa mission amutte. Kuba kibadde kyangu nnyo awo abantu engeri gye badde abangi abayitirivu abadde ajjamu kuba ekyasi Kyagulanyi agweri tutandike rest in peace mukubye avuga agende buli muntu yesansa bagadduke bannange bamusse naye ng'omusajja abadde mmotoka mu drone ng'ajja nga bamuwadde mission ya kukola ekyo. Naye n'abaana bamulabisizza era kati simanyi wagenda kudda simanyi wagenda kunywa amazzi kuba alina okubitebya kyekadde kimukwatisa emmundu ng'ate agenda Kyagulanyi gy'ali. Ate nga si musirikale tayambadde engoye zaayo tali mu uniform nti no ba musirikale ate nga emmotoka ya gavumenti kitegeeza mission yabadde planned okuba ng'ekolebwa bino. Mawulire gagamba nti this man, state mafia, wanted to shoot our president in Mbarara today. He fixed his drone number plate UBD 251J into our convoy and drove a pistol at His Excellency Bobi Wine. When our cameras turned on to him, he shield away and retreated quietly out of the limelight. These goons must be exposed. They are within our society. Ntia omusajja ono abadde akutte emmundu ng'ajja Kyagulanyi gy'ali era nga abadde atadde omukono okutujja nga ayagala mukuba kyasi. Wabula bwe tumulabye ne tumuyiikira mangu nnyo n'atiitiira era n'ajja omukono gwe ku mmundu n'avuga n'agenda. Abadde mu mmotoka ya drone ng'eriko namba plate eya gavumenti eya bbulu eri namba UBD 251J. Ono nno nti bano be bayaayi abakozesebwa okutta abantu era babeera naffe mu bitundu byaffe tusaanye tubalabise ne batuterayo omwami ono nga bw'omulaba. Kirungi naye amaguse n'atunulayo n'atamanyi no kamera za Kyagulanyi ziri mu kukuba zanguwa zisooka mu kwanguwa zekyasinze omwana nga yamulasizza dde ekifaananyi era bamufuna identity talina kyasobola kwekweka oyo kali namukulaga nga akutte emmundu. Oyinza okugamba nti ate bamulabe batya nti nakutte emmundu ssebo boy ono badde alina emmundu ng'ayagala kutuusa bulabe ku Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Yiiyo lowooza emmundu ogirengera muganda wange yiiyo omukono ku trigger adde agenda gijjawo omulundi gumu bba azeeyo avuge mwena musansa bage banne bamukubye munoonya nkubbe nga sitemumulaba nga ye abuze eki abuzeewo ng'amaze okukola okutuusa mission ye. Yenna abadde ali tafu ng'alize okukola mission aga lwaki mwana gwe mutulemesa ekibuga lwaki mutulemesa obukulembeze. Yiiyo temugamba twagala episto teyabadde yiiyo emmundu adde agenda gimu bechas Kyagulanyi agwali twesansa bage tukaabe tweziribange yagende bamu omusaala twebale otuwonyeza. Bano beyandikwatiddwa nadda jagamba nno mutujju wa Al-Shabaab bali bajja tugamba nno oyo ssebo mutujju wa M23 batugambe mboyo mutujju wa Al-Qaeda batugambe mboyo mutujju wa ADF eyase Kyagulanyi naye nga wuuyo alina mmotoka ya gavumenti naye badde basobola okulimba nti si wa gavumenti amumanyi naye ekikulu abaana bamulabisiza nga bukyali kati ani anaavaayo okwewakana nti no si wa gavumenti nga n'emmotoka gy'alimu ate ya gavumenti. Bannayuganda tulina okwebereramu tulina okulwana olutalo lunene okulaba nga tutaasa eggwanga lyaffe okulaba nga tutaasa Uganda yaffe eve mu mikono gy'abantu abakwata mmundu
abatabakitiibwa batabakitiibwa bulamu bw'abantu nga bo battabusi bamanyira ku ttabusi kintu ekibi ennyo ekitasaanidde nakusaanira mu nsi yaffe. Nolwekyo ono yamaze okulabisibwa kati tewali agambayo, abaana bamulabisizza nti wuuyo ssebo ayagadde okutta Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine akoze bukatemba bwe ng'ayagala omujja mulamu obw'ensi naye abaana bamulabukira mangu. Abadde bakulembedde be basoose okumulaba abakamera ez'essimu batandika okulabula bannaabwe nti banne yuyo ayina emmundu, oyo ayina emmundu, temukkiriza kusemberera Pulezidenti Kyagulanyi. Abaana kwe kuvaayo ne bayiikira emmotoka ye ne bamuteeka ku nninga naye ng'avuga ogende. Sitwagala kukulaba lunaku n'olumu budde n'obumu ssaawa n'emu ng'oli wano otunuulira Kyagulanyi. Tambula ove wano ogenda okola ebirala egyakutumiddwa naye guno ogw'okutta Kyagulanyi gwo teguliimu. Ne bamulemerako ne bamusindiikiza paka lwabuliddeyo nga talina kyakukola kuba mission olwo emaze okugwa butaka. Kasita obanga ne mission ne bagigwamu ne bakugamba ate waliwo kino ABCD ne okakasa nti bituufu kusaba birekanga kuba oba oyidde oba owedde. Kati nono kye kimutuuseeko, abaana bamulabisizza ayidde bamugiisizza tekyalina kyayinza kugamba nsi, tekyalina kyayinza kugamba ggwanga kuba kati olere bamutegedde nti ono alimu olutemutemu ayagala kukola ebikolwa bya butemu ebitasaana. So obanga abaana bamaze okumulabisa bamaze okumulaga ensi ono bagundi baggayo gwe mulaba ono adaga kusaanyawo Pulezidenti Kyagulanyi. Emmundu ndowooza mugiraba, emmundu yo yasomye omukono nagwo gubadde nakuli ng'alinze okukwata ku trigger baba Kyagulanyi agweri tanowooza ate bamuseeyi naye nga wuuyo omusajja be bawatta abantu baani beebuzaabuza abaana beefuula abaliroyo. Kati nno omusaaya tusedda ku nyooge nga tulina emmundu badde egenda kufuuka bulabe, badde egenda kusaanyawo obulamu bwa Kyagulanyi era abaana bamulabikiriza. Katonda akyalina kyayagaza Kyagulanyi kuba badde agenda mukuba essasi eri ng'atuula n'ate omutuukako buli omu yeebuuza bannange lidvuddewa, buli omu adduka emisinde okutaasa obulamu ng'ekisajja kimaze okumutta. Nolwekyo tube bakalaba tutegereze nnyo details tulabe ng'omuntu engeri gy'aba atambulamu, omuntu engeri gy'aba yeeyisaamu. Awo nno kubayita okusibituka era Katonda wa Kyagulanyi be bana people power bana struggle balabye omwami ono ng'obudde bukyali embeera tennakugaga ne bamuteekako Okutta Bobi bamugasa ovuga ove wano tetwagala kulanga ositemu okuteeka omukono gwo ku mmundu. Ye naawuliriza musajja wattu asalawo adduke agende eyo munnanga agambe mission egudde butaka. Abasajja bandabye mangu nga sinaa kugituukiriza bamuddemu awo empiize lwaki tukuba mission neekulema okutuukiriza gwani. So omusajja ono bw'atyo bw'alemeseddwa Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine okusinziira kwa eyewitness, okusinziira ku babadde, okusinziira kwabo aba ttiimu ya Kyagulanyi bagamba omusajja ono adalina kola bulabe ku Pulezidenti era nga bagamba nti labisa omusajja ono mutegeera ensi emumanye nti mutemu eyo gy'abeera gy'anyeera gy'atambulira mutemu adde agenda kutuusa obulabe ku Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine eyerimbise mu kuba mbuno ye omuntu wabujja avuga mu motoka y'amakubo ge so nga adde musirikale era nga badde balinzi esaasi kivuge wettoto Kyagulanyi ng'agudde wali batandika okujaguza twale ebyobugagga ebitono batwale bakole buli kimu okulaba nga basaanyaawo Kyagulanyi naye kalabika leero kabagaaniridde akukagaanya okuyita mu kagaanya okuvaayo nekyo baswadde. Kati enkya tulindeko tulabe ebinaavaayo, tulindeko tulabe ebinaavaayo naye ng'omwami ono badde agenda kukola ekyafaayo, badde agenda kukola ekyeneena
ne bannayuganda bamulabuukiridde mangu nnyo byaddaasa asuubidde okukola ate nebitakola nebitatuukirikika nolwekyo tweyongere okuba abavumu tumanyi nti n'ebintu ebimu katonda abibeeramu yabitutaasa ebimu gwojjangu olina olukwe lwolina plan naye bwotuukawo nosanyala bwotuukawo nobanga tokyasobola kubaako kyokola nakimu so tubeere bagumu tubeere bakalaba tusobola okuza ate ensi yaffe n'okujagazisa abaiddawo n'emmundu bakimanyi nti ennaku oyo ku masoozi kuzungirazungira mu bantu kubanga baakuba emmundu kale mbaagala nnyo mwenna abaliko mwebale kubaako mubantu nagira abankuumira tujja kuba tujjamu ebigambo mwera kuba zompe yatunuma